Atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Katonda ne mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangere bwabwo mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakaasi gwakuzikira mbalamusiza bakika namwe n'abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe Katonda ne mama Namugereka wepone bajjajjaffe kumyaliriro n'emiti mu ebyabwe eby'enjawulo ababakuumye okusobola okubeera nga mutuuka ku lunaku olwaleero n'abo abafudde embeera okusobola okubeera nga beeyongera n'olutalo olw'okulwanyisa ekizikiza ekyasobodde okubeera nga kiggwa naye nga kakisigadde just mba Katonda abatudde ku sseŋŋendo tubeebaza ku lw'ekyo paka wetunaalaba nti tutuuse ku buwanguzi obwo obwatuleesa nga newankubadde bangi batamanyi oba batajjukira so kontrakiti yaabwe eyabaleeta olunaku olwaleero ng'ekizikiza kyabamaamira byo tebibadde byangu kibadde kisa kyabajjajjaffe kibadde kisa kyabakama baffe ekyasobola n'okubeera nga kitujjaka ekifo ku maaso fe abasobola okubeera nga twalaba okusinga ku kizikiza ate ne tusobola n'okubeera nga tuteekateeka bannaffe basobole okubeera nga nabo balaba okusingako nga we balowooza ensi bw'eri weewaawo oli wa ddembe okubeera nga okkiriza ebigambo by'ogenda okuwulira oba okubigaana kyonna ky'obeera owuliriza si wano wokka naye eri mu bulamu bwo oba eri buli kimu ky'obeera otambuzaamu mu bulamu bwo buuzanga omutima we guta oba muzimu gwo we gutakkiriziganya na kintu ky'oba olowooza okukola nkusaba mukwano tokikolanga tokikolanga yeeyongere bweyongezi n'ekyo ekiba kisaliddwawo ku mutima gwo kubanga oli Katonda owowannaggwano atalina kubeera nga afugibwa ekintu kyonna weewaawo nate olwaleero naku olwaleero nkomyewoko twogerekoko ku lugendo lwaffe n'okubeera nga mbalambulurya ku bintu ebitonotono bye nsobodde okubeera nga mbakuŋŋaanyizaako tusobole okubeera nga twekwatakwata ku mukono ate tulabe engeri y'okudda ewaka kubanga si byangu olugendo lw'ekisaanyi obeera ng'otunuulidde ekisaanyi kitandika okutambula naye nga entambula yaayo ebeera nga esibiddwa amagulu si lwakuba nti tekitambula nti tekirina magulu era amagulu kibeera n'amagulu mangi naye osanga nti wekibeera nga kiri ku muti katugambe ogw'omuyembe oba ovakedo kyokirowooza nti ovakedo kyekyokka ekibala oba kyekyokka kyekirina okulya paka ate wekifuna oba chance okubeera nga waliwo omuti oba omulala ogw'ekika ekirala nekimala nekitestingako oba nekigezaako okulaba nti kirya ku muti ogwo nekimanya nti nno nti si ovakedo yekka naye ate waliyo n'omuti gwe nsobola okulya oba ogwa ffene oba n'emiti emirala obulamu buno njagala obusitule obuteeke ku ggwe oba nange nga Katonda alina okubeera nga yeeyubula omwana yenna wookeera ku makya n'omuzaala nga wenze nga mbagambanga n'atakula era n'abeera nga teyeeyubula otandika okubeera nga weeraliikirira era waliwo ebintu ebimu nga newankubadde tubeera tetubyagala kubanga abantu abasinga batuuka ne bagamba nti bannange njagala nnyo okubeera omuntu
omukulu, that is nga okyali muto, kubanga olaba taatawo, olaba maamawo ayina eddembe okusobola okubeera ng'ayingira enju mu kiseera kyonna, naye n'otamanya bizibu ki ebibeera byeyolekedde okubeera nga oli mu kifo ekyo. Omala kutuukayo mu bukulu n'omanya nti nno taata y'anoonya ekyokulya, ne bakutunuulira ate abo w'obeera oleese oba lubaale abeera abbulukudde mu ggwe, n'osooka otegeera n'omanya nti byali bwe biti. So bw'otyo otandika okubeera nga otegeera ensi nti emmere baginoonya bwe bati, school fees bazinoonya bwe bati. So wepo naffe mu bwakatonda bwaffe tuyina okukitegeera nti time etuuka, akaseera katuuka n'obeera ng'olina okweyubula, kwagala butayagala. Kitegeera. Era oyo abeera tayagala kweyubula aba ayina okubeera nga agenda mu kye tuyita mawube. Omwana eyakonera mu bw'obuto nga ye tayagala kukula, ng'agamba nti kanfuuke mwana muto. Ndowooza mulaba vampire, waliwo ekintu kye yatandika okubeera ng'ezimba abantu nti omuntu ow'emyaka ensanvu asobola okubeera nga afuna abazadde be oba newankubadde bato, era ne bamuyisa ng'ekyana ekito. Temubadde temubiraba? Ekyo kyonna kuzannyira ku bwongo, kulaga nti tuyagala tukufuule mabuwe. Naye aba n'agaana oba aba n'asobola okubeera, kubanga yalaba nga tasobola kubeera nga afuula bonna, n'adesigninga ways ey'okusobola okubeera nga asaanyaawo bakatonda abo newankubadde at least, kubanga ye yalaba nga ekijja mu maaso, kubanga ye abadde ekiseera kyonna ng'akimanyi nti at least okutuleka, at least atufiirwa ffenna. Era amabega eyo yali asetinze planet, waliwo planet gye yali asetinze ng'agikwese mu grid, ng'ayagala ejje etomere maama n'attimba ffenna tufiiremu, kubanga yamanya ekiseera kino nti tugenda kuva mu kubeera w'abaddu be ate nga tubadde mu mikono gye okumala emyaka n'emyaka. Omuzungu kyayita eons mu mathematics owaffe yibeera biliyoni y'emyaka. So eon emu yebeera mu ebiliyoni y'emyaka. So teebereza, tubadde mu busibe, tubadde mu butamanya, tubadde mu kizikiza okumala billions and billions of years. So si kyangu okusobola okubeera nga ova mu matrix eno, naye ekiseera kituuka n'ova ewaka, n'ova mu bwekisaanyi, n'ofuuka ekiwojjolo. W'ofuuka ekiwojjolo w'otandikira okubeera nga omanya nti emiti egy'enjawulo gy'existinga, kubanga oba oyina eddembe okubuuka n'ogenda mu bifo eby'enjawulo, ku byalo eby'enjawulo. Ekitegeera. Naye mu kufuuka ekiwojjolo, ensonga lwaki mbaweereza ekifaananyi ekyo, tebibeera byangu. Mubeeramu ebigezo, mubeeramu emitendera gy'oba oyina okuyitamu mu bulumi, mu bulungi, n'okubeera nga weezuula n'okutegeera ngeri ki mwenfuuka ekiwojjolo. W'ofuuka ekiwojjolo, w'ozuulira nti ensi enyuma. So nga tufuuka ekiwojjolo, kye kiseera ogwe kennyini ye gwe aba alina okwesalirawo nga ggwe. Era ababa banaagaana oba ababa bagaanye okubeera nga
ofuuka ekiwojjolo n'osigala ekisaanyi oba tokyalina busobozi kubeera nga otambula mu mutendera ogw'amasannyalaze oguli ku sseŋŋendo gye tulimu. Ekiwojjolo we kibeera kifuuka kiyina kye tuyita ekizikiza. Ekizikiza kye kirina okubalansinga munda mu kyo. Kubanga jjukira obeera watandika mu bulongo bwo kye tuyita love light eyiyo gwe bayita omulongo bwoyo. Katasiki yaffe nga ffe kusobola kubeera nga tuddayo tufuuke that love light nga tutandikira okuva ku ddaala erisooka paka ku ly'ekkumi n'ebiri. Kati nga tubadde ku ly'okusatu nga lye twasookerako okukola emibiri. Okitegeera? Lye twasookerako okukola emibiri ne tukonera awo. We tukonedde awo twazimba ekizikiza okumala ebbanga n'ebbanga ng'ekizikiza ekyo tulina okibalansinga n'ekitangaala kye tuyita demons within us. Kitegeera? Okutegeera nti no gwe kennyini yegwe demoni, yegwe sitaani era yegwe kitangaala. Obalansinze otya ebintu ebyo kubanga sitaani taliiyo. Jjajja bamweyana ye akita eyateebwawo bazadde baffe okusobola okubeera nga amanipulatinga ekyo gwe ky'oba oyagala mu side ey'ekizikiza, then jjajja namuzinda namuteekawo okubeera nga amanipulatinga ekyo gwe ky'obeera oyagala ku side ey'ekitangaala naye nga bonna bandeemu. Oba okitegeera? So kye kiseera ozuule amazima. Kitegeera? Era w'obeera nga tugoberedde kye tuyita ekibalo ky'abajjajja, ekizikiza omuzungu kyayita kama, ekizikiza omuzungu kyayita kama, kama eri K-A-R-M-A. Genda mu Google oyingizemu ekigambo kama otegeere nti ebyo ebibeera byakolebwa, ebyo bizze bijja bikolebwa okumala ebbanga n'ebbanga omuntu abeera gy'asikira ekizikiza ekyo paka w'obeera nga oteekinga obuvunaanyizibwa ng'abantu ab'endeemu okusobola okubeera nga ojja ekizikiza ekyo n'okibalansinga n'ekitangaala kye bayita ekiro n'emisana ekyaffe ekitudde munda mu ffe. Era omuntu omu gwe nga gwe obwannamunigina ekizikiza oba kye bayita kama ekibeera oba ebikolwa by'abajjajjaabo oba abava mu lubuubwo kibeera kiva ku generations z'abantu oba kye tuyita obujjajja bw'abajjajja ab'enzingu 12. That is nga tuyita nga tukozesa ekibalo ky'abajjajjaffe enzingu 12 ze tuyita generations 12. Ezo zonna obeera zibeera zikuliko emabegawo era nga kimu bajjajja kibeeramu abajjajja 1994 4094 ancestors nga kibeera kitambulidde mu bbanga ya myaka 4 400 years kye tuyita nti ekyo kibeera kikutambulirako kati we kisukka emyaka 4 then ne bakiyita archive. Kibeera kikuvuddeko gwe kubanga kiba kirudde nga kizze ku aside. Kitegeera? So ndowooza mulaba lwaki bajjajjaffe mu Buganda baatugambanga oba bazze
batugamba nga okuteekerera n'okutuusa olunaku olwaleero, tusobole okubeera nga tujja ekizikiza tubalansinge. Era singa si kisa kya bajjajjaffe, twandibadde ffe ffennyini twesaanyaawo, kubanga yeffe bakatonda abatonda, yeffe creators abatonda ebintu, naye babadde batuteerawo shield ne tusobola okubeera nga ebyo bitutonda tetwesaanyaawo, kubanga yeffe batonzi. Kitegeera, yeffe batonzi. So kirungi wezuule, kirungi osobole okubeera nga weetegeera, kirungi osobole okubeera ng'omanya obwakatonda bwo. Ekintu ekirala kye mbadde njagala nate okwogerako olw'eggulo lwaleero, y'engeri gye tulina okubeera nga tukozesa ekitangaala kyaffe. Gwe omwana wa nnambi munnayuganda oba omufirika, oba omuntu yenna atudde ku ssengendo, mulaba engeri abafuzi gye batufuzeemu, era mulaba nti nno tetukoze eki, tetweyagalira mu nsi n'engeri gye batufuzeemu, naye nga tekibadde bo abafuzi babadde kye bayita vampires ezibadde zifugira mu curtain. Era we tusobodde okubeera nga tuzuula obwakatonda obutulimu n'ekitangaala eky'okwagala ekitutuddemu, tusobodde okubeera nga tuyimusa maama na ttimba, then mu kumuyimusa maama na ttimba ne tusitula ekitangaala kyaffe ekijjuddemu okwagala, then ne kirwanyisa omulabe. Lwekimu nti era kye tukozesezza wepo ne bajjajjaffe ne tukola omuzimbo ogw'ekitangaala eky'okwagala, ne tulwanyisa omulaba abadde akoze bases mu maazi gye nabagambako emabega, era yawanise. Kitegeera. So kye kiseera naffe ng'abaddugavu tutandike okubeera nga tukozesa eky'okulwanyisa ekitutuddemu. Ekintu kino nakibagamba mabega nga tebannaba kutandika kututtira bantu, nga tebannaba kusanjaga bantu baffe, nabagamba ekintu kino ne mbagamba test oba ekigezo bannayuganda oba abafirika kye baatuwa kubeera nga tulonda ebisigadde tukozese obwakatonda bwaffe, ebisigadde tusobole okubeera nga tulwanyisa ekizikiza ekyo ekikyafuga. Kitegeera. So w'obeera ng'owulira nti omufuzi akufuga bubi, oba nga omuntu yenna akutaddeko effuga bbi, kitwale gwe gy'obeera, oba katugambe oli mu kiyumba, oba katugambe oli waka, nti abantu b'obeera nabo bakufuga bubi oba bakuyisa bubi oba bakukola mu ngeri gy'otayagala, bakuteeka mu buddu, oyina kukozesa bwakatonda bwo obukutuddemu n'obabumba mu ngeri gwe gy'oyagala. Omuntu akukola obubi, gw'oyina kukozesa kitangaala kyo. Y'ensonga lwaki nabagamba nti gwe w'obeera ng'owulira nti omufuzi mutemu, mufuzi mubbi, omufuzi akola ebibi byonna, ebikolobero bye bakola, effujjo lye bakola, mubbi wa ttaka, akola byonna ebyo, toddaawo okumukolomera nti balifa baki, balikola biki, tobeera negative, kubanga ekibi tekirwanyisa kibi. Singa bannayuganda mukeera ku makya ne tuweera anaddala nga vudde ku bato, kubanga bo abato bali cleared, bo bajja ku mission, bajja nga bamanyi ki kye bazze okulwanirira, kubanga bajja baseetinge ng'emisambwa. Naye njogera ku ggwe nange abakulu, singa tuddaawo ne tumanya nti nno kale omufuzi bw'ati ne bw'ati, oba abafuzi baffe batufuga bubi, basindikire ekitangaala, oba omuntu yenna, oba
bosi wo mu kiyumba mwoli oba wonna w'oli musindikire ekitangaala n'okwagala. Kitegera mubumbe mu ngeri gwe gy'oyagala abeeremu. Waabeera nga katugambe nti maka gaabwe we gabeera nga gakyankalanye, obusungu abuteeka ku ggwe, gwe sabira amaka ge gasobole okubeera nga gatereera, bakwatagane mu kukwatagana naawe osobole okubeera ng'ofuna eddembe. Omufuze musindikire ekitangaala, musindikire okwagala kusobole okubeera nga kumukkamu, mu kumukkamu ekizikiza ekimutuddemu oba ekitudde ku muzimu gwe, kisobole okubeera nga kikatibwa mu kkatibwa. Then asobole okubeera ng'afunamu ensonyi, asobole okubeera ng'afuna ak'obuntu. Mu kufuna ak'obuntu aba ajja kusalawo ebintu ebituufu. Kitegera. Naye ffe ng'ababadde mu bisaanyi, ebisaanyi ebiseera ebisinga tubadde tukozesa nnyo negativity. Akukola obubi naawe kyanguyira nnyo okubeera nga omukola bubi. Ky'ova olaba nti n'emabega tubadde twanguwa mangu okukwata amamundu, tubadde twanguwa mangu okukwata obusaale nedda. Eky'okulwanyisa ekikulimu munda kya kitangaala n'okwagala. Mmanyi nti nno si byangu eri matrix gy'okyalimu oba gye tukyalimu ekyali mu bwongo bwo, naye nga oyina okutegeera nti ekyokulwanyisa eky'amaanyi ekikulimu kye kitangaala ekikutuddemu. Kisindike. Kisindike eri abafuzi abo. Kisindike eri abo abakutulugunya. Kisindike eri abo b'olaba nti nno bakuggyako eddembe lyo. Si ebyo vampire kye byakutega nti an eye to an eye. Ekyo baayagala kujja ku mulamwa, baayagala kubeera nga olema okuzuula nti nno okwagala kye ky'okulwanyisa eky'amaanyi ekisingayo mu butonzi. Kitegera. Era y'ensonga lwaki ge masannyalaze agasingayo mu nsi. Ne wabeera bufumbo, omusajja wo wabeera oba mukazi wo ng'ayina embeera yonna gy'akuyisaamu embi, then mu tuning mu ngeri ennungi oba musindikire ekitangaala, oba w'obeera ng'olaba nti tojja kusobola kubeera ng'obeera naye, kibeera kirungi nnyo okubeera nga at least mwawukana, kubanga amasannyalaze gabeera tegajja kukwatagana. Ebyo eby'empeta simanyi nti nno tolina kukola ki, ekyo tebiriiyo mu butonzi. Amasannyalaze agabeera gakatwa, agabeera gatakwatagana era gabeera tegasikyasobola kubeera gonna. Kyensonga lwaki mu physics babagamba nti light poles attract, attract amasannyalaze agabeera gafaanagana gakwatagana, agatakwatagana gakola ki? Gayawukana. Yensonga lwaki muwulira nti nno nti n'ogenda ew'omuntu agamba lubaale yabaawukanya, nti gwe wayina amasannyalaze ganjawulo n'oli ng'alina amasannyalaze ganjawulo, gwe kennyini amasannyalaze g'okubanga oli lubaale ge gaabaawukanya. Kitegera. Ekirala kye mbadde njagala okubeera nga nkujjukiza, mmanyi oyina ebikukosezza. Ffenna tuyise mu mbeera etukosezza okutukosa mu bulamu, era tuyita mu mbeera etali nnungi, neera tuyina ne plans ez'omu maaso, ekintu ekitali kibi. Naye mu dimension gye tulimu nga tunaatera okufuuka ekiwojjolo okuva mu kisaanyi, eri abo abaasalawo okutegeera nti bakisaanyi, okutegeera nti bakato, bakatonda, okutegeera nti misambwa. Kitegera. Oyina okutandika okubeera nga obeera mu bulamu obuliwo kati. Nabagamba era emabega nti kino kikuyamba obutabeera na birowoozo bikuleetera kutya. Kitegera. Ebyayita byaggwa, ebyamaaso tebinnaba kujja,
bireke nti wobeera nga totaddeeko nnyo focus, ekino kikugaana ku planning, naye wobeera nga tokitaddeeko nnyo focus n'obeera nga olivinga mu bulamu obw'olwaleero, kiri ne wekibeera tekituuseewo tekikujja ku mulamwa era tekikunyikiza tekikunyikiza mutima nga ggwe Katonda. Era ne event gye tulindiridde olunaku olwaleero, newankubadde tukuwa theories eza timelines ez'enjawulo, engeri we bagenda okusaanyaawo ensi enkadde oba empya, tewaliiwo amanyi. So tokiteeka nnyo mu birowoozo, ggwe ky'olina okutegeera toteeka kutya. Salawo obwa Katonda bwo, salawo nti oli Katonda owa naggwano, period. Tandika okubeera mu bulamu obw'olwaleero. Manya nti nno okubeera nti wasalawo okweddiza obwa Katonda bwo, obulamu bugenda kunyumira. Kitegeera, period, ekyo kimanye. Naye sooka omanye nti nno otuuse otya eyo. Mu kutuuka eyo, beera mu bulamu obwaleero. Ebyenkya tebinnaba kubeerawo. Eby'eggulo ebyayita byayita. Ukitegeera. Ekiri more important bwe bulamu obw'olwaleero. So, naali ku advise nze controlling ebirowoozo byo. At least obeera ng'olowooza, lowooza ku bintuntu ebitonotono oba entertaining n'ebyo ebikunyumira. Kubanga ebirowoozo byo bitonzi. Wobeera nga weeteeka mu vibrations ezidi low n'obutonzi bwennyini obukyusa nga ggwe, kyekyo kye tuyita co-creating. Kitegeera, weeraliikira ku school fees, weeraliikira mu kutya, weeraliikirira ebyokulya, weeraliikirira fine, ng'obuntu kituufu olina okweraliikirira. Naye at least ofunye ey'olwaleero, kye kisinga obukulu. Kitegeera, weeyayikira ku Uganda ey'enkya, weeyayikira ku Uganda ey'enkya ng'abo tebagenda kuweza na bbanga lya mwaka, kati obeera weeyayikirako ki? Webabeera nga tebagenda ku, bwe banaabeera nga bakyali mu masaali ag'okulowooza nti nno bagenda kufuula muddu, nga kitaawo taata Tonda ne maama Namugereka akuwadde freedom ey'okubeera nga obeera Katonda ow'ennaggwano, era yakugamba omwaka ogwaggwa nti abaana bange mbawadde independence, mbawadde obwetwaze. Mwana wa muntu kulimba, kitaawo taata Tonda ne maama Namugereka, mwana wa muntu kulimba, si mwana wa muntu kulimba, era tagenda kukyusa kigambo kyo. Manya, weesige ebigambo by'owulira nti tagenda kukyusa kigambo kye, kubanga tali mwana wa muntu kulimba. Maama ne taata bagenda kukuwa obwetwaze, naye obwetwaze buno bukuwa olina okusalawo nti batudde munda mu ggwe, bali munda mu ggwe era bali kimu naawe. Kitegeera, bali kimu naawe. So weesige bajjajjaabo. Ekirala kye njagala okubabuulirako oba okubalungamya nga Abaganda oba abaddugavu bannange abawulira olulimi lw'enjogera, kye kiseera eky'okubeera nga maaso eyo nga tuvudde mu dimension ey'ekisaanyi gye tubadde tuyogerako. Bajjajjaffe tugenda kutandika okubalaba mu buliwo, si kuyogera nabo bokka ku mutwe, kye tuyita okumandwa, Omuzungu kyayita channeling, ekyaba light workers, ife Abaganda kye tuyita o abasamize, bagenda kutweyolekera. Ekino kyaliwo kuva dda nga bajjajja beyoleka physically. Okitegeera? So kino kitegeere, w'obeera nga obadde omanyi nti n'oyogera ne jjajja muwanga, obadde oyogera ne jjajja bamweyana, gyali mu buntu era gyali, era dimension gye tugendako weeteeketeeke okubasisinkana mu buntu, kubanga bantu bennyini abatina ennyama.
Kitegera. Kubanga ekituufu mu byonna oli infinite God. Oli kiwojjolo. Otuddemu omwoyo ogutafa. Otuddemu kye tuyita ekitangaala. Otuddemu oyo Katonda ow'ekitangaala ayina love light. So weeteeketeeke okubeera nga osisinkana bajjajjaabo. Aba babadde bajja bayogeranga ku mutwe, ababadde bamandwa, bamweyana omusisinkane mu butuufu butuufu bwe, kubanga tuli bakatonda abafuula obufuzi ki embeera. Wano babadde tebatweraga kubanga amasannyalaze gaffe gabadde kizikiza. Naye kati engeri we tuli masannyalaze aga waggulu, ng'ovudde nti nno kati tukyalina ensi bbiri eziri ezikyali awamu, naye ensi empya bajja kubeera nga bakola ki? Batweraga. So weeteeketeeke, teekateeka omutima gwo, teekateeka omwoyo gwo okusobola okubeera nga obasisinkana. Ekirala, wa ekitiibwa abo bonna abasazeewo okubeera nga tebayimusibwa. Kusalawo kwabwe. Omuntu wabeera nga bakuwadde obwetwaze, nga toyagala kubeera nga obeera free, oba nga gwe n'ogamba nti njagala kubeera muddu, tewaliwo asobola kumusalirawo, yabeera asazeewo. Kitegera. So tokkiriza abaasalawo okubeera nga basigala okubeera abaddu eri ekizikiza ate bakukkirize wansi. Gwe ky'oba olina okukola kataalaalyo kubaweereza kitangaala basobole okubeera nga bavaako akatambaala bakalabe. Mmanyi kiruma era kirumira ddala, kubanga nakitestingako eri abange. Kitegera, paka we nakkiriza ne mmanya era ne bakama bange ne bansomesa ne bagamba mmanyi obaagala nnyo era mu kubaagala gwe baweereze, sigala ng'oweereza ekitangaala eri ensi. Mu kuweereza ekitangaala eri ensi basobole okubeera nga beesalirawo. Naye ne wabeera nga tebeesaliddeewo, manya nga kye basazeewo kiri opposite n'ekyo gwe ky'oba osazeewo, respectinga ekyo kye babeera basazeewo. Naye tokkiriza ate babeere nga bakusiri bakusika okubeera ng'osigala ekisaanyi, kubanga ekyo kye bamanyidde okubeera nti babeera kisaanyi. Kitegera, ky'ekiseera weeyubule okkirize nti oli kiwojjolo. Abaana naddala okuva mu 2010 okudda waggulu, obutonzi baabaweereza nga bali set okusobola okubeera nga bakola omulimu gw'obwa Katonda bwabwe. So abo bonna abalina emitima egy'ejjinja, nga we nabagambye ku makya, temubeeramu na kutya. Bo abaana bajja kubeera ng'obutonzi bubalabirira bulungi. Omuntu wo oba omulongo wo owa waggulu ye asobola agenda kubeera nga aketalinga eri abaana, era abaana bobo tebajja kulaba nti taata oba maama abuzeewo ku lw'okubeera nti agaanye obwa Katonda bwa bajjajja. Bajja kubeera oba obulongo bwo bujja kutekinga space eyo busigale nga bo bulabirira abaana. Kitegeera, so tebajja kulabawo change ezo zyokka, naye si kye bakwagaliza. Naye bakwagaliza naawe okule, naye enenewe baba ina okurespectinga obwa Katonda bwo oba kusalawo okwo, kubanga ekyo kirabo eri buli kinnoomu, eri buli kitonde mu butonzi obutukola nga bakatonda abannaggwano abatambulira mu kuwezesebwa n'okkula. Weewaawo, naabo bonna kubanga nafunyemuko baganda baffe abagambye nti amaanyi ag'ekizikiza gaakubye abaana baffe empiso mu masomero, ne mbagamba nti temutya, gwe mukakkane bajjajja. Dimensions already ze tulimu, bo abaana bali catered for,
na DNA yawe yennyini ebeera esobola okukuba amasannyalaze ago, naye niwobeera ng'okoze ekyo osobola okubeera ng'osaba, naye bajjajja bajja kubeera nga babajjamu amaanyi ago amabi ag'ekizikiza agayagala okubeera nga gabajjamu obwetwaze okuggyako mpozi abantu abakulu bo ggwe kennyini oba oyina okusalawo n'oyita bakama baffe ne bakubeera nga bakuyamba okubalansinga n'okuggyamu obutwa obwo obubeera bukuteereddwamu. Weewaawo, byebyo bye mbadde njagala okwogerako lunaku olwaleero. Weewaawo, atendereze wagulumizwe Oweekitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Weewaawo, nkwagaliza nkusindikira omutima gwange akuume Kitaffe Katonda ne Maama Namugereka.